Good evening, Adia viewers. Mugamba mtia mwasuze mtia mwasibi ya mtia waliwa Church Girl Show. Mugamba mti Monday to Monday mbila ku Salt TV. Mwabatu labida ku DSTV, tuweba za mkama. Abatu labida ku Go TV, abatu labida ku Star Times, abatu labida ku Free to Air. Mukola chamani. Ate guagamba mti nze mba ku YouTube, mbela wedu, jemba labida, mba labida ku TikTok. Byonna byo mukola tuweba za mkama, mbali kupanga temuva ku Salt TV. Mwabali ya dala na dala kupanga temuvi ya dala ku Church Girl Show. Every day, every night, every day. Banai, tufuna comments mukola chamanyi abatu sindiki obubaka obwenja ulo abatu sanga ku kanisa ne mugaba banai mwe bali bigambe bidunji twebaza webaza mukama ya tukozesa sife sife na ye erinya lye bali gulumizibwa mwe bali kwanga mtu kirizamu mwe bali kubanga mtu laba ne tete mino mwe jenja ulo ne muja appreciatinga ne mba mne mfuna mche muyiga na fenga fa baba abako bye tuogera namwe tubako bye tuyiga kubana fite tumanyi nnyo ne twebaza mukama anti abasinga mwina che mfunye mu Church Girl na wagama anti sinafuna mu temunaita ku nsonga yange tova ku Church Girl Show tugenda lete nsonga yo kuba wetuli paka research ya Katonda nenga msirinze ka mu studio ndi munne mukwano gwange muganda wange omwana muwala go baita Kasa Olivia. How are you doing? I am yo. Kubanga yo edobozi jo mu blessing. No, I am blessed. Yeah. But I want to be a blessing. Amen. When you're blessed and you're not a blessing, kabanga akaga akata akata kulukuta. Kali stagnant. Ntigo buli kimo kifuna no cheterekera no cherira no chemalirawo. But when you become a blessing, o blessing ali nino ga blin ka iPhone kakubemu. Say hello to the viewers. Nenga mwasibye mtaba dear. How are you guys doing? Kansubire ntino buli kimu kitambula bulungi ate mukama Katonda onako alukozenga bwelina okubera singa fe. Bwetulwagala wabula by his will onaku lukolebwa gye mutambulidde yonna yonna tukiza mukama nti bitambudde bulungi naye bweba tebitambudde bulungi abafunye ebizibu ebyenjawulo twagala obasasirako mukama Katonda yennyini yababeera abenyigira abayiseewo abayisize ddala awolowoleza nti no wano wakalubye mukama Katonda tebinamukalubira because atugamba ye agenda kkuba ekkubo awatali kubo so why you don't see a way there is that God that is going to make a way onaku lwaleero olunyiriri lwaffe luviira ddala mu Yobu mu Yobu asatu Job asatu mu nnya asatu mu nnya lini naatunda Bayibuli kati banna so temugaana kuwagira Church Girl Church Girl waffe alina Bayibuli ezijjudde ezitabula oluzungu n'oluganda kale oluzungu n'oluganda kati so please bw'oba tolina Bayibuli ojja kubikkula ng'ogiguze Job asatu mu nnya olunyiriri lw'abiri mu nnya Bayibuli egamba nti amenya abasajja ab'amaanyi mu ngeri etenoonyezeka era asaawo abalala mu kifo kyabwe you can assume or you can rise to power buli Bayibuli etugamba teri bukulembeze butava eri Katonda nti buli mukulembeze nti liini okulembera Church Girl buva eri Katonda nti Kasa okulembera wano buva eri Katonda but here is the Lord saying nti abasajja ab'amaanyi asobola obbamenyamenya mu ngeri etanoonyezeka lwaki oluusi okola amalala oluusi n'okola okweraga oluusi n'ova mu kkubo lya Mukama newabulawo wetukunoonyereza netutandika okunoonya netugamba bannange ediini omukazi yali ow'amaanyi gundi yali omukazi ow'amaanyi oba omusajja ow'amaanyi nga tetukyamulaba n'agamba era saawo abalala mu kifo kyabwe kitegeeza when you're in a position oba oli musumba oba oli mukyala musumba oba oli wakwaya oba oli mukulembeze in any department bera mukaka ne ku mirimu kubanga mukama yatugamba nti nina akasanvu so behind Kasa waliyo akasanvu mwana ajja nga temumulabangako temumusubiranko and ali superb so buli mukama lwatuyimusa naffe twongere okukakana alimu okubeera nga atumenyaamenya tulemu okubeera nga tukola ki tetunoonyezeka Olivia Kasa gemanya gange the Church Girl lwakusatu saawa nnya tubeera twatudde dda bulungi nnyo wow so akwongerako ku kigambo kya Kasa yeyama buli kyo yaffe ng'etandika ajjanga kuba tuwaayo olunyiriri lubaka ngeje lutuga like lubako che tugattako lubera ngo ine kigambo kya mukama mutimago oba oyino bla mugeje kutambula mo bulungi kozi mwenye ni mu Psalms 119 watugamya mu verse 11 nti ntelese kigambo kya mutima gwange ne mu kuono na Daudi yali ayogera so
buliwa bango ine chigambo cha katonda ngo chotambula nacho weko mako obana amanyi obana amanyi agenja ulo gwengo omuntu so buli show ya fyange tandika kasa tuwayo ekigambo oba tuwayo scripture ne tuna tujifumitiriza ko ntu jisomako nenga nola yero kasa tugenda kuogera ku nsonga yimje twaitogera ko last time twaitogera ku ngeri nga twebuza omuntu yenna mbulamu osobola otya okukuuma connections zo in life oba connection katubanga ogwo omukwano kozo omuntu wabanga mubondinze nga muconnectinze mba mufusenga ba mikwano so nga twebuuza omuntu yenna oyinza otya okukuuma connections zo mbulamu era gundi yagwa shafe yagwa twayogera ku nsonga zanjawo ne twogerako okubeera ebintu byenjawo twabyogerako era abaliko ku shafe baabisiima so n'olwaleero tukomyewo kyekimu nga tuyogera ku nsonga ezo cause nyingi ne tusobokogerako ezo ensamusamu abakola ku Salt TV nagamba yes bulijjo simanyi nyinza kuuma ntya connections ze nafuna oba bwe mba nzifunye nazikuuma ntya last time tuyogera ku connections nga tutunulidde nnyo abantu abaconnectingiddwa ku bantu ababasingako yes naye mu kufumiitiriza okungi waliyo aspect endala tuina aneno nti omuntu ali waggulu a connectingiddwa ako omuntu owa wansi yes. naye nga ali waggulu sigwe connection yono ono owa wansi yechi yes ye connection yo in that very angle ekitabo kya Basekabaka second kings lozangenda kuwonsomera okantu katono nyo second kings enesulene yo kusatu eno kuba in that very line ni sura halini amanyo luganda musiya Basekabaka ekyo kubiri esura 5 nyo lokusatu aunagamba mugole wenti singa mukama wange aline nabbi ali musamaria kale yandi wonye bigenge bye ekitabo kino ekya Basekabaka rachi nkwado olunyiriri omuwalo oyo second king omuwalo oyo si ye yali eri waggulu waliyo kabaka waliyo ne nabbi nga nabbi nti connection yono yali ono omuwala naye nga ataba mukufe tuyinza okulowooza nti oli omunene connection yange yes. we have people in life nga connection yo ke kawala akawansa awo akafukamira mavivi ne kasaba connection yo ke kalenzi kali eryakalongoosa ewaka nti akalenzi kali akali munte that is your connection naye kati tutunulirako lini ku side eyo nti gwe ali ku status eya waggulu ogenda kumwotya oba kikikyo oyinza okukola ekiyinza okutta ono omwana one these people become users mutandika okubeera abayuza nti omwana akolera buli kimu nga bw'alina okukikola mu bwesigwa mu kubeera nti akwagala abikola akwagala mu bwesimbu naye there is a way we start rubbing off these people nga balinga abatalina makulu mu bulamu bwaffe buli lw'otandika okubeera ng'osindiikiriza abantu bano nti linpas osobola okukeera ku makya nga gwe tugambe gwe sekuritale wange oba ndi mu office nene somewhere naye instead of looking at you as my helper as my person as my close assistant nentandika okubeera nga nkufudde ng'ekisimula kalogoyi bwe manjagalo diini iyo zengato zange liini kola kino liini kino na kino nentandika okubeera nga nkitwala for granted ntiyo in my life nekiri eri papasi yo gy'olina mu bulamu bwange nintandika okubeera nga njiwebuula meaning abantu bano okubeera nga okusobola okukipinga eno connection balina okubeera nga they stop being users but they be real nti omuntu newabanga wawansi oba kyonna kyali the fact that nti muli connected oba muli mu kifo kyekimu mukolera wamu muli ba mikwano you don't need to be a user you just need to be that true person nti omuntu ono aba akwegomba naye afuna wakwegombera yeah. I think kyogezaako okubagamba nti katwe tusomyeko awo ku nsobya Naaman ono omuwala gwe tusomyeko I think yali mukozi yes. naye nga beebuuza engeri kabaka gy'ayinza okuwonamu nowone twali yali amanyi naye ono yali alina idea wansi
taba na wawansa kyene kale mu njogera yaffe baga mu mtu wawansa batuba tutunulira kabaka oba wawansa omukopi babita ba peasants obera ddala wawansi yes kati ngate ya ina solution ya ine ddagala erinzo okuwonyoli meaning singa bali bamuyisanga bwe bwe balabye teyandi wonye era yandi baddagamba no bano eneisa yabwe nze nange sijja sobola. Still on that kasa, nze nandi waza nti abantu bano tukipinga gundi ezo connections afi. People need to be like twino kuba sympathetic oba empathetic. Nti tweteke mbigere by'omuntu oyo. Yes. Bweteka mbigere by'omuntu. Yeah. Okola ekintu nga tokosa. Oshitegera. Olumu vyegamba, what would Jesus do? Kati bw'okiyingiza mu mutima gwo. Yes. If Jesus came around and treating Galini the way I'm treating her, would Jesus be happy with me? No. If Jesus came around, nasanga ngantulugunya lini, ngenda mugamba bulokole chiwe yafirira ku musalaba bwenna yatulobo. Nawe kenyini webuze singa empisa joyisa jompisamu oba joyisamu omuntu oyo. Jewa kuisamu. Okay. Will you be happy? Obaje bayisamu omwana wo in case you have kids. Yes. So, keeping our connections neno abantu patu bafunye na ye like tubere to living that life of bondinga tuli like we be empathetic. What's my banyiza kinyonya ati mulugana. Better no kusasira. Oba yes. China kuba kusasira yes. Nti wesambigere kwenzo chogera kwali wazo chitegera. Wesembigere byo muntu oyo. Nti singa sawazino kasa aina kusente. Nchetute moyo laini nti aina ku sente na yenze si zange bali bagamba ezitali zote zikuluma zikosanga boyagala nga sizi zote zikuluma you can spend any time you want you can spend everything you want na ye kabisa no bi kati webuze nti katonda kuwadde omukisogo obadde connected to kasa aina kyalina era yandiyagadde sharinga nawe akuwadde n'omukisa mu sharinze kati bwokubanga sigwe tofa ya ban spending zentia obanchi kozese zantia akye ingatosi yangi yiye yampa njambali nyambali sauna wenjagala yampa sente nkolenga wenjagala singa obadde gwe ndabibyo yes chiteke mutwe gwo gamenti sinyamba denze nandi ayisiza wenti oba singa nze mbadde nina ngo mtu mayaisa bwati ebyangi nandi uli dentia oshege tetutunu yesho chintu abantu abasinga tumalaga kolo gamba asta after okasa mkwano gwa example hizo kujirao bebana sorry to say but bebana aba boda boda abavuga boda za loan yes yes omwana aina sigama si nti ya loan nti loan ye ajiride aina mukama awe aina mukama awe yes nti mukama awe yamuwa boda namuga munange boda eno ogenda kuvuga ango percent bwezi ti buli mwezi na yo mwana oyo wa boda asiba reporting a boda okufa Achimanyi nti no bulunaku bwe lugwako ndoza abasingo babasasula week. Achimanyi nti week bwe gwako I have to take some company to my boss. Na ye gwa omwana nofuka gwe kenyi nawe notankobera user. Nti bulunaku ogamba nti boda yafudde, bulunaku kino ekyuma kyafudde, ate bosi lero bankwatidde wano, ate bosi bankubye ekipapula n'ebitaliyo byonna byonna n'obikola. Tugamba n'olimba. Yes. Ate obulimba kirimbo kimu kyetaago ebirimba ebirala lukumi emabega. Wewe wogambidde nti tasaasira. Teyeta dem bigere byani byoli naye bwe wete kambigere by'omuntu ono eyo connection ejasigala kubanga buli muntu ajja kubabuuza bwe mba nina boda satulini emunju wa Vincent endala njuwa de Shadai endala njuwa de Muwa nga vise buli lwajja boda iye tefa kale efe bya buli je biri nomo naye bine bya buli lunaku tefa kati nembera ne Shadai nga ye Shadai mu buli wiki boda iye gena mu garage emirundi eji Nembera ne muwa emanga wiki bode iye genda mu buli lunaku egenda mu garage. Okay. I will end up considering Vincent nga ye omuntu omulungi. Kitegeeza mwate munda zenti muli babi. So my connection with Vincent egenda kusigalawo lwaki nti yala za amazima yeta dembigere byange nti bosi nino mwaka senteke. Bosi nino kwata bulungi ebintu bi. Kati bali eri abalala awo kiba kifudde. Era kiba kigendedde ddala. Era bwe kidyayo neri kiti ku mikwano cause twagamba connection eno twagamba nti tukipinga tya omukwano ogwo oba connection kale at large ye connection ne lugandi kati okutema nyoga nti okipinga omukwano
buli woberanga wote kamigere byo yomuntu tosola muisa bubi tosola mukosa tosola kumalago like tosola kuogera bubi watali oshitegera nebo obo mukosa zo inzo obutagenderera sometimes zo obutagenderera odda no gamba bana I'm sorry oshitegera that is if kuba you didn't oyagala bakuyise bulungi isabala bulungi wesembigere ekintu ekyo tetukifaako naye ekintu kinene ekintu ky'okwesembigere kasa n'omadde ogenda kukosa omuntu wali wali noga naye singa abadde nze singa abadde muntu wange nandiwulidde ntya kyandimpisizza kitya bw'ofuna eyo feeling mutima gwo bw'okifuna munda mu gwe tosobola kuyisa muntu bubi then the connections we going to give valuing that friendship that closeness we going to college give valuing government eh bwe basagala kumisawe tino no no muiso bulungi kamwise mungeye jenkola chi jenjaga abamsemu twa bible tugamba anti kama ina tugamba anti yagala ne ibaunga bokola chi yes tosanga anti ogenda kunjagala ngate we yagala oina soka kwe yagala nyo oliokena ngo kolechi njagala yes sageza bonjagala nga boyagala wagenda kuba ngalo match twagenda kuba okubagana twagenda kuba obukusa twagenda kuba obulimba na never let say bantu ono nyo okay oshitegera secondly bane kasa abantu how like bobo yagala okipinga connections gwagamba bantu ready na connections manyi wazikipinga like simanyi ga yazikipinga mu like sigaza that connection then gwagamba anti nsaba katonda mpeyo omuntu twogera nawe biki byoyina okukola okipinga that friendship that connection gyobadde ng'osaba ekirala bannaye let's be loyal I told someone being loyal is ministry ekyo badde okimanyi okubeera loyal buweereza mukama bw'akuyambanga n'akuwa ekirabo nti bwe njagala lino ne bwe nsanga ng'alwana osooka muwolereza nkuba oli ne ndyoka nzira ebbayi ne mmanya nti lini storage kubanga nze naturally I'm like that ne bwe nkusanga ng'ovuma omuntu gwe njagala nkuwa ne ndyoka nziramukka omuntu nengamba nino kasa oli muweereza kasa kati no oli kukyaki kasa kati no oli muwala pasta jingo awo kati ebyo ne bijja oluvannyuma but being loyal is ministry. Okay. Being loyal is a gift. Oyinza okuba nga tokirina naye bw'oki practicing kikula kitandikire ku bano banno nti if I am to be loyal to Lynn, what should I do? Bwe nsanga nga boogera ku Lynn, setaba mu mboze ge ya Lynn. Songerako if I am supposed to rebuke them, I will rebuke them. Naye buli lw'obeera nga gwe bw'osanga nga boogera ku Lynn, naye ng'olikyali wa Lynn, oyongerako. Kiba tekikoze makulu ate ne wabeerawo n'ensonga eno nti bwe mpulira ekintu ku liini nga kinaamukosa ate nkigamba eriini most of the times when I hear something or when I see something being done nga nkimanyi nti ekyo bwe nnakigamba lin paz nga kyali wange kigenda mukosa simugamba I don't era mmaliriza nsirise ne ngamba kati kino bwe nnakimugamba already ina she has a lot on her table bwe nkigattako ngenda kuba mukola ki mukosa so the loyalty comes from within you okay bubeera obuweereza bw'okola eri buli muntu gw'oyagala ate ne gw'otayagala beera loyal gye bali nti nno sibutamwagala zi nti mukyawa gw'otalina nnyo connection naye beera loyal gye bali nti simwinaako mbwa I don't have a problem with them but I am not definitely their friend because si buli omuntu agenda kubeera ki shaliwo Lynn abantu abamu tufiirwa connections because of criticism you criticize those people over and over again Lynn ndigwe ndi chaliwo Lynn leero nensiga akasige tobulwako kyakwogerako ekibi nensiga omumwa tobulwako kyagwogerako ekibi
to gama nkonti to simangako. You don't compliment. You always criticize. You're always looking for those reasons. Kase yo shoji koze bubi. Kase olorimba tewandi lukubye. Kase yo byoge de bubi. Kati yo wabadole tabi. You're always looking for those things. Na yenga ndi chali wo, ndi muno. Na kasa muntu yomo ya gala nkupuli ya amazima. Amazima. There is what we call positive criticism. Oh, yes. But leave alone a person who comes and actually endorses a criticism by rebuking. Bwobanga lipstick gw'osiize mubi sigenda kujangamba naye nawe ebimwa byo tebinyumye. Nga muli mbantu. Okitegeera? Tuli ku shop. Naye nawe ebyo ebimwa byosiize leero tebinyumye. Okitegeera? I'm supposed to come and tell you naye lini oba tukyuseemu kwa lipstick otekeko ku lip gloss. That is positive criticism. Tegeeza engeri gy'oyogeramu n'omuntu oyo. Gy'omuwabulamu. Yeah. Tomusanga mbantu ayimirira ne bakyali be n'omugamba wabula bannaye gwe naawe. Wantamye oluteeteeyo olwo nno. Jesus, it's bad. Nti omuntu oyo omaze omuyi nze nkita kuyiwa buyinja. Ne self-esteem yeeyiika. Oba omusizza. Yeah. Oza okwesanga abadde avimbye, abadde like yo amanyi alinga amanyiye wa kabi. Muzze bali, waba munno. Muzze bali. Nadaka ngambe tu abantu abatusingako okumanya. Nti ningamba kangambe for example yani. Kampe essence. Ningati kati essence asingako okumanya. Nansanga nga tuliwali eri mu compound ya salt tuli awondi ne Harriet tulime naja na out of the blue ngatakusikwetako bali nagamba wabula lini nze kishocho kyantama tomayi nkyokola, you understand? That is so bad. Kati oba omaze omuweebuula n'amaanyi agaddamu okola n'oyo abadde agamba nti she's doing better, she's improving, yes, she's agamba, trying. Olaba n'oyo akirabye nga ddeeri. So omuntu oyo omaze omulowering, omutadde wansi. So criticism should be positive. Okay. Ate n'ebintu by'okurebuking in public nabyo byennyini si birungi. Lini nze abantu nga bo babimanyira naye nze nedda. Babimanyira muki? Teriyo omuntu amanyira bintu ebyo. Eriyo omuntu nga ye tafaayo ani aliwo, ye tebafa ku aliraanyeewo. The environment. Yes, ayogera bwogezi. Tebimulya. Nga ali yapi? Kati gwe oba omanyi, oba oswala, oba toswala, yakyogedde agenzi. Yenna mumanyira, but that's bad. Kubanga omuze tebagumanyira. Omuze tebagumanyira. Simanyira ki mba n'okugamba, oyo ye kasa. That's a. You can say it in a good way. Naye bw'obanga okyogera in a bad way, it's not right. Bwe mba nga tuli mu bantu n'ojja n'oyogera ekintu nendeekanira waggulu kigambo ekyene n'oleekaana omuntu aga oyo aliba ninga oyo bw'atyo okitegeera. That's bad. Kitegeeza you're used to these people. Yes. Abantu abalina connections mwewale nnyo. Banaye kino oba kina soundinga kitya? Mwewale nnyo okugeya. The people in your circles. Nga mubageya n'abantu mu circles zammwe. Abaleba Salt TV abalungi. Twogera ku bintu biki bye tulina okukola okeeping a connection zaffe. Biki bye tulina okukola okeeping omukwano ogwo. That bond. Byemu kwe mulina okukola gwe atanafuna connection oba gwe agantu edda enjirimu. Tukyali ku nsonga eyo. Tugenda mukula mu katini, tugenda mu skilling era nga yo tugenda kuleetera byemu bye twakola mu kampu. Tovaawo, funa ekitabo ky'openi owandiike oyige nga ffe bye twayiga. Ffenna tutegeera olugero.